Watendeeze wagulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Mama Namugereka bawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira kitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyeweggula ezaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira, mbalamusizaako baakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So ebisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu batuuze abasengendo ez'owaddunga amanyikiddwa nga Doctorian Group mu Nnyanyembe, nsaba tukole ekikkowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda. Ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako abaagalwa. Abaagalwa mumanyi bulungi nti mwagalwa era nga temuwanirirwa baluŋŋamya bammwe bokka n'ebitonde ebitudde mu kitangaala ekya waggulu, naye sseŋŋendo nnyingi ziri wano okusobola okubeera nga zibazzaamu amaanyi nga balaba biki ebigenda mu maaso era nga bayiga okuva eri sseŋŋendo Nattimba kuyimusibwa kwayo. Abaagalwa, temubuusabuusa kiki kigenda mu maaso ku lw'enteekateeka entukuvu. Olwaleero akavuyo akasinga obungi kalaga ebyo byonna ebikadde ebizze bibatambuliramu okumala ebbanga eddene. Nga muno mwe muli ebifo bye mugenda okuwonyezebwamu, eby'amasomero, ebyenfuga, eby'amadiini, wepo n'obwakabaka mu bwennono bwammwe. Abaagalwa, bingi bye muzze mumanyiira oba bye muzze mutambula nabyo bitandise okubeera nga bivaawo mu bulamu bwammwe mu kadde kano, kubanga tebikyali bumu wamu n'amayengo aga waggulu ageeyongera okubeera nga geesolosa eri sseŋŋendo Nattimba. Gano gayongedde okubeera nga gateekawo okweyubula okw'entegeera eya waggulu ku sseŋŋendo yonna. Amayengo aga wansi ag'ekizikiza ag'obulimba tegayina nsi ge gawanga lubeerera, ewangaala lubeerera, naye gatambulira mu bukunizo obwo obuliko ekkomo. Mukitegera? Kubanga kyokka ekiriwo kye bayita entegeera entukuvu. Mu ngeri eno amayengo aga wansi oba ag'obwawannema buli kiseera ganaabuuka we wabeerawo amayengo aga waggulu, kubanga tewaliiwo tteeka liwanirira mayengo ago. Kitegera abaagalwa? Abaagalwa, kino kiriŋŋanga kubeera nga ogenda n'okebera oba n'otereeza ebitabo bya bizinensi yo. Kiba kitegeeza nti nno w'otereeza ebitabo bya bizinensi yo, ssente ezibadde zitabalansinze w'ozitereeza ziri ezibadde zitabalansinze zibulira mu ezo z'osobodde okubeera ng'obalansinga. Kitegeera omwagalwa? Abaana b'abantu bonna n'abo abeeyubudde mu mwoyo Bawandiikiddwamu mu ngeri emu oba endala nga bakozesebwa mu nsi ey'eggulu eryokusatu, era nga kino kye kyaleeta entegeera ey'okwawukana eyo ezze etembeetebwa eri abaana b'abantu, nga ebaleetera okubeera nga mweyagala okubeera nga mwekuuma okuva eri endwadde, eri obubenje, eri ebbalirirwe n'ekkomo n'okulumbagana mu ngeri emu oba endala. Abaagalwa, ensi engeri weeri etambulira ku bulongo obukontana nga mulimu ekisa n'ettima, okulwala n'obutalwala, omugezi n'omusiru, omutukuvu n'omubi, omwagalwa n'atayagalwa, n'ebintu bingi ebiri mu kkowe bityo. Abaagalwa, byonna ebirabisibwa olunaku olwaleero biraga okwawukana. Mukitegera? Biraga okwawukana era nga bibaleetera okulowooza nti abantu abamu ebisolo ebimera nti si bya muwendo okukira abalala. Abalala ne mulowooza nti endabika ya sikini yammwe oba endabika yammwe ey'omubiri gwammwe, ekikula kyammwe eky'obuntu kya njawulo. Abaagalwa, Katonda tali bw'atyo. Katonda si ye kintu kye mulina okubeera nga buli kiseera musaba, kubanga buli kintu kyonna yakitonda era yakiwanga nga kitukuvu. Okuyimusibwa kw'abaana b'abantu mu mayimusibwa kwe kugenda okubeera nga kuleeta enkomekkerero ku biki ebyo byonna bye muzze mutambula nabyo mu bujjajja bwammwe era bye muzze mukkiriza. Empandiiso zonna enkadde zeeyongedde okubeera nga zisuukundibwa eri mmwe mu bwannamunigina n'erisengeno nattimba, kibasoboseza okusobola okubeera nga muzitegeera muzeggyemu. Kitegera? Abaagalwa, mwandiba nga muyise mu bulamu obuwanvu obw'okwerabira, era nga kino kiba kitegeeza nti wakyaliwo emikululo egy'amayengo amakadde agakyekwesa eri emibiri gyammwe egy'obwa ssekiba kya ttaka, egy'obwamukasa, egy'obwamusoke, weppo n'egy'obwakiwanuka egirabisibwa mu nsi ey'obuliwo. Omwagalwa, w'otajjaamu mayengo ago wandyesanga nga ozze mu nkola ez'okulamula abalala, okusonga ennwe n'ebikolwa eby'okwawukana ebyo bye wajja okusobola okubeera nga okula busuka kkubo waabyo. Kitegera? Abaagalwa, abamu ku mmwe mwesanga nga we mutambulira mu bulamu obwo obw'okwawukana kibaleetera embeera ey'okwesalira omusango oba ne mwerowooza nti mubeera mugudde mu nsi ey'omwoyo. Nedda abaagalwa, okweyubula tekitegeeza nti toyina kubeera ng'odda mabega, naye buli w'ozuukuka tosobola kudda mabega. Kitegera? Kubanga olunaku olwaleero waliwo amayengo mangi agali okubeera nga gayiibwa eri sseŋŋendo yammwe, nga gatereeza buli kintu kyonna ekibadde kitambulira mu bwawannema, nga kitereezebwa era nga kisuukundibwa musobole okubeera nga mukitegeera kiwonyezebwe. Abamu ku mmwe bagezaako okulaba nga batambulira era n'okubeera nga bakkiriza amayengo amakadde okubafuga. Abalala ne basalawo okubeera nga bayiga mu mayengo ago basobole okubeera nga beeyubula busuka kkubo waago. Mu ngeri eno tubasaba muleme kubeera nga mwesonga mwennwe. Kasita obeera nga weesanze mu mbeera yonna ey'okusonga olunwe, ey'okulamula, eyonna etudde mu bwawannema n'eyo ejjajjatta enkola ez'enkadde ezo ezitudde mu mize ez'obwawannema, egyo gye wali olowooza nti wali ogitudde ku nfeete. Kino kitegeere mu nsi ey'omwoyo. ey'obuntu, otegere nti ago eyo ndabirwamu ey'amayengo amakadde agatannaba kubeera nga gaggyibwa eri entegeerayo, nga tosse muguwa okubeera nga ogawa amaanyi. Ky'olina okubeera nga weeyogerako eri ggwe kennyini kwe kugamba nate okomyewo. Manya amazima, leka ebyo byetaagisa okubeera nga biwonyezebwa bigende. Buli w'otegeera empandiiso zino enkadde nti tezirina kye ziri, n'otaziwa maanyi, omwagalwa nazo zitandika okubeera nga zikusegulira. Era abo bonna abakuleetera embeera ey'obusungu n'obulumi mu bulamu bwo, wandiba nga wakirondako nga tonnaba kubeera ng'ozaalibwa mu lunaku mu mubiri guno gw'olimu, nga kyali mu ndagaano. Kibayamba okusobola okubeera nga mutereeza ebyo byonna ebyawannema bye mwe mwali mwesobezzaako mu bulamu bwammwe obw'emabega. Kitegera omuntu oyo gw'olina endagaano naye w'abeera nga ye talina kiruubirirwa kyakubeera nga muteekawo okukkaanya, omwagalwa oli wa ddembe ggwe okuteekawo okukkaanya n'osobola okubeera nga omaliriza omulimu gwe waleeta nga ggwe. Kitegera ekiruubirirwa eky'entegeera kye kijjako obufundikwa bwonna obuzze bubakwatira wamu n'ebifundikwa by'abalala. Kitegera mu ngeri eno entegeerayo yekuyamba okusobola okubeera nga gwe kennyini olaba ekitangaala eri abalala n'otatunuulira nsobi zaabwe, naye n'obatwala nga ebitonde bitudde mu kitangaala, n'obasonyiwa kubanga tebannaba kubeera nga bazuula obwawannema bwabwe bwe bazze bakulaakulana nabo eri obulamu bwabwe ku lw'ensi ey'obwamawubwe gye bazze batambulira mu bujjajja bwammwe. Kitegera mu ngeri eyo ng'omuntu oyo ng'okozesa entegeerayo mweggyemu mu lugendo lwo, otambule okwate olugendo lwo. Kino tekitegeeza nti nno towa budde biki bigenda mu maaso mu bulamu mu nsi. Kitegera naye ggwe gezaako okulaba nga olabirira ebigere byo wa gy'otambulira. Kiba kitegeeza nti omuntu oyo takyali wa mugaso eri olugendo lwo, era enkolaganayo wamu wakati wo naye osobola ogikomya kasita ebeera nga kye mwali mulina okubeera nga mukola mu ndagaano kiwedde. Enneeyisa embi nga enge, okujugubaginira ku lw'obuyinza, effutwa, obutayagaliza, endwadde n'ebyo ebiriko ekkomo, ndabirwamu ey'entegeera ey'okukkiriza okw'obulimba okutudde mu bulongo obukontana obw'okwawukana. Ebirungo ebirungi bye bituddemu obukkakkamu, okwagala, obwerufu n'amagezi, obumu n'ebyo ebintu ebiri mu kukola bwe bityo biraga endabirwamu ey'entegeera ey'obwakatonda eyo eyeggulirawo, era n'osobola okubeera nga okkiriza Katonda akutuddemu asobole okubeera nga abugaana eri ekikula kyo ekyannamaddala mu mazima ge ag'omunda. Abaagalwa, amayengo ag'obwawannema ge muyita negative n'amayengo ag'obwakitinda ge muyita positive birungo ebikola omuntu, kubanga tewaliwo muntu yenna atalina busobozi kubeera nga atambulira mu bikolwa ebibi oba ebirungi. Mu byonna ebirungi bitudde mu bwakatonda. Katonda ye yeerabisibwa mu bikolwa eby'ebirungo eby'obwakatonda. Tewaliwo muntu yenna mwonoonyi, kubanga obwonoonyi tebuyina nsi gye bwawangibwamu lubeererwa. Enzikiriza yonna eyawukana ewangibwa ku bulimba oba ebaleetamu okwawukana mu bulimba, yawangibwa mu mayengo ga bulimba. Singa ebibi, endwadde, ebbalirire n'ekkomo byali tebikyusibwa era nga tebiwonyezebwa, abaagalwa, byandibadde nga buli kiseera bibeera wamu nammwe, kubanga tebirina tteeka ttukuvu libiwanirira. Kitegera kino tetukugamba okubeera nga oyagala abalala bokka ate nga gwe tiweeyagala, naye okubeera nga owanirira n'okukkiriza ebikola eby'abalala nga tofudde ku kiki ky'okkiriza kubeera nga kikukosa ggwe ng'omuntu, nga ekitonde eky'omwoyo oyina olukusa okusobola okubeera ng'olondako kiki kye weetaaga. Abaana b'abantu balina obusobozi okusobola okubeera nga bategeera okusinziira ku ntegeera yaabwe, era ne bakola ebikolwa okusinziira ku ntegeera yaabwe si ey'abalala. Naye buli kiseera jjukira nti nabo bitonde bya mwoyo. Okulongoosebwa okugenda mu maaso mu kadde kano kuleeseewo obulumi n'okubonaabona. Kino kiyambe ensi yammwe okusobola okubeera nga efuna okutegeera n'okumanya ebintu nga bwe bibadde. Obulamu obutuddemu obulumi ebiseera ebimu mwabuwanga bujja eri obulamu bwammwe, musobole okubeera nga ebeera emmanduso ebazuukusa, emmanduso ebakaka okusobola okubeera nga mwetegekera ensi yammwe ey'omwoyo nga muva mu kaweweevu. Mujjukire buli mwoyo gwonna gwalondawo okubeera mu bulamu bwe guwuliriza ne gubwetaaga, gusobole okubeera nga gweyubula ku sseŋŋendo eno. Okubeera ng'otambulira mu bulamu obw'amagero kiba kitegeeza nti otambulira mu bulamu obw'entegeera ey'obumu, era nga ekitonde ekyo kye kibeera kitudde mu nsi naye nga si kya nsi. Kino kikitegeeza kubeera nga towa kitiibwa ebyo byonna ebigenda mu maaso n'okubeera nga obigaana nti tebiriiwo, naye okubeera nga obitegeera nti biviira ddala ku nzikiriza ey'awamu ey'obulongo obukontana mu kikopo ekimu ekikola entegeera ey'awamu eya sseŋŋendo. Abaagalwa, mwetegese okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'ebyamagero. Abaagalwa, okuyimusibwa kutandika butandisi. Waliwo bingi ebijja. Amayengo ga sseŋŋendo na ttimba geeyongera okubeera nga gakulaakulana n'okubeera nga gayongezebwa. Mu ngeri eno mugezeeko okubeera nga mukkakkana, mukkirize olutambi lw'amayimusibwa guno luzannyibwe. Kutegera era nga olutambi olwo teruli wala, musemberedde enkomerekerero yalwo. Yeffe abatuuze abaseŋŋendo ez'obwaddongo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.